Banange bino ebintu before twatunuliranga abantu nga bazanya emizannyo nga tulowooza nti bali wasted naye tetuli wasted fenna abali mu movie muno tuyina emirimu tetuzanya buzanyi tulina bye tukola ebyamaanyi ate tubeezawo abantu bangi acting ebeera talent ate eyo talent bw'otakikola ne bw'oli kaddiwa ogenda kubeera ng'olina kyoleseeyo emabega ng'olina kyeweesibamu nga si yeggwe kubanga we have to earn a living naye nze nga nze director he's called Mr. Emmanuel Rwasa. He's one of those guys in town who support talent. Okay. He's always on our events. Okay. When we are launching different programs. So thank you. He's always with us. So today he decided to be with us also. So protocol wise, kasoka yogere. Naye ndi musanyufu nnyo kuba wano lwakuba abantu abamu bagenda ne babeera eyo ne batakisembera bannayuganda nga banjula ebintu byabwe tuba tufiirwa naye nsanyuse nyera mbaagala nnyo okubagaai mama wange teekamu amaanyi tuli omu naawe Uganda ekoze eki etandise okuviirayo ddala ate ng'evuddeyo mu maanyi amangi so mbakubiriza bannange mwenna abali wano mu byamu bye mweyongere kubanga gavumenti naye ebakwatirako Director wa Gender and Community Development mu Ministry ya Gender, Labor and Social Development ekitongole kikwatagana ku bakozi enkulaakulanya y'abantu mu Uganda yonna Amanya gange na umo Juliana Akorio mva mu district je baita Kabong eri mu Karamoja ya performance filimi ya feno ne director muto director webale nyo ku producing a film eno mu ministry ya gender department ya culture fe abakwatagana ne bikwatagana ku bya film Nolwecho emyaka 3 zembadde ntadde sira okulaba nti tukulaakulanya film ne music okuvaawo mu 2021 ne tufuna obuyambi okuva mu UNESCO okugenda mu regions yeah this movie trust So we call upon you to watch it and then be able to buy copies for yourself.